Anita Amongo ku nsonga y'omuwendo gw'ababaka okubeera omungi ekireetedde n'ababaka abamu okumalako kumpi omwaka mulamba nga Empawa kye bateeseza mu Palamenti. Amongo yakitegeeza nti Bakutuuka balabe oba kisoboka okuteekawo entuula za Palamenti bbiri ku makya n'akawungeezi buli lunaku, olwono kisobozesa ababaka abamu okubaako n'ensonga ze batuusa mu Palamenti. But what we can do, what we are thinking of doing, we should be having plenary both morning and afternoon, such that we give a number of members of parliament time to express their views. Ku babaka ebitaano ataano musanvu bali mu parliamenti eno ey'ekkumi n'emu batono abatuusa eddoboozi lyabwe mu parliamenti nga n'abamu bagenda okumalako omwaka nga Empawa kye bateeseza. Wabula mu kwogerako n'ababaka abamu ku nsonga eno bategeezezza nti kino kiva ku muwendo gwabwe okubeera omuyitirivu ddala kw'ossa disitulikiti ne constituency ezitondebwawo mu buli kisanja, so nga n'abamu balowooza nti ekizibu kiva ku lulimi luzungu kuba abamu tebalumanyi. Gavumenti yandibadde yakukesheja essaawa la musala muwendo gw'ababaka abeera mu parliamenti. So sigata abamu batula ku makya balatulolo lero kati ku makya abeerawo committees to choose ababaka babiri batono district bazigatte ewaffe erukungiri tuli ababaka batano baveyo ababaka babiri tulemu okujjuza wano ne bw'onootekawo sessioni ez'okumakya n'ekawungeezi ababaka tebajja kulabika. Ekizibu ekiri mu ggwanga ababaka ekyabaleeta abamu tebakimanyi. Ku ky'okuteekawo entuula za Palamenti bbiri ku makya n'akawungeezi, bano bakubaganye Empawa ku nsonga eno ng'abamu bagamba kijja kuyambira ddala ate abamu bagamba tekijja kuyamba. N'oyimirira n'ogamba order, n'owa point of order, n'oyagala okuwa point of procedure naye nga toyitawo. Ensuubira ekyokuteeka ku makya n'olemulo si ye solution, naye tuteekewo kye tuyita equal representation okulaba nga buli mubaka akiikirira abantu abenkana. Naye n'olaba oli bamukubye akalulu ne bamutemerako ka division ne bakafuula constituency. Kyokka ababaka abamu balowooza nti waliwo ebifo mu Palamenti nga tebyetaagisa, gamba ng'okukiikirira abaliko obulimu, abakadde, abavubuka, abakozi ba gavumenti, abasirikale n'abalala, ng'ababaka bagamba nti ababaka bano baviira ddala mu bitundu ebirimu ababaka abaalondebwa. So nga boogedde ne ku biwandiiko ebyetaagisa omuntu okufuuka omubaka wa Palamenti bye baagala bikyusibwe bive ku siniya ey'omukaaga, olwono kifuuke kyasalira okuba omubaka wa Palamenti ng'olina okuba n'eddiguli okweyongerayo. Mulimu ababaka betulaba nga tuli mu kwediopuliketi kati nze ndi mukulembeze mubaka w'ekibuga ky'Entebbe, ne nkiikirira abalema, nkiikirira abakadde n'abakozi b'Entebbe abakola mu gavumenti, abakola mu CAA, abakola mu bitongole eby'enjawulo, nze mbakiikirira. Njagala nga tudibye enkola ya senior 6 okuba memba wa Palamenti. Remember parliament anabanga wa degree and above. Banira bagamba ensonga eno eyinza okutabula ebinaaba bisaliddwawo nga parliament ey'okumakya eyinza okuba n'ensonga gy'eyisizza ate y'ekawungeezi nejja n'egigoba, olundo beebuuza parliament ki kyenaasalawo ku nsonga eno. Baki baagala kubuuza yeeraba n'atula ku makya banaabaana n'abo wekulu banaabalondanga zon'okwatanga kutuwooti otule ku makya obuulu. It's about management of an institution. Other parliaments do that. When you look at Zambia, Zambia does morning and afternoon. Kumpi buli kisanja ekijja, gavumenti ng'eyita mu kakiiko k'ebyokulonda etondawo ebifo eby'enjawulo mu Palamenti, ng'okuviira ddala mu Palamenti yasooka n'ey'okubiri, ababaka abaali mu Palamenti zino baali mu 82 bokka. Palamenti ey'okusatu yalimu ababaka 30, ey'okuna yalimu ababaka 126, ey'okutaano yalimu ababaka 270, so nga Palamenti ey'omukaaga n'ey'omusanvu zaalimu ababaka 295, ng'ey'omunaana yalimu ababaka 326, ate ey'omwenda yalimu ababaka 375, nga Palamenti ewedde elimu ababaka 57, so nga Palamenti eno ey'ekkumi n'emu erimu ababaka 557, wabula nga waliwo n'enteekateeka ez'okwongera ku muwendo gw'ababaka bano mu kisanja ekijja. Hasif Sekiwunga, BBS Terefayina, Gambuuze. Nsonga za kwongera ku muwendo gw'ababaka wetujja omulamwa gwaffe ogulina kutugambulooza ekya Palamenti y'eggwanga.